ku lifestyle mwe balakadde ke mtu wa mukolo mlimu gwa manyi bulijjo kubuuza shiba karunji azala ddi afumbirwa ddi ebibuuzo bibiri siraba ku interview ya shiba nga tebamubuuzizza kibuuzo ndi shiba ozala ddi nga tebamubuuzizza kibuuzo shiba ofumbirwa ddi people believe ndi shiba akuze ni wangu badde yabagambye aine miaka 3 mugumu the others had agamba ngitsinga ho na ye yabagambye jalina kali ni baba ina 3 mugumu people believe ndi omwala ku miaka 3 mugumu oyino kubanga wachili either no mwami obango ina yo mwana byombi te wali nsiche manyiko shiba bwati byabagambye ngali ku birthday na bagaba nange mwina ba manje omwana mumugendo mulabirira na bagamba achano nya sente ajja kuzala wayagalira emiaka ja menopause jichali amiji bobalo kuva katutuka 45 years those are 14 years shiba agamba kaso katekera abana be kaso katekera family ye kaso kakole sente ebyo kuzala na bilaba okuzala tekulimu chanjalo chikulimu uzalo mwana bawo na bagamba ye wali wano ebintu abambuze kotagano okuzala mushimulekere ngo omuntu kwa mutade ko pressure family mikwano bawagizi mumulemesezo obulamu bulikasera mumubuzo omwana aliwa omwana aliwa na babuzo omwana wambwe mumwe mka break teyako menaga echo musajja mumuleke ajja kubala go musajja at the right time kajira dukanya business ya holic pads kajira dukanya business za ready events kajira dukanya business za terraces kajira dukanya business za ndaliza music na bisigadde achageza kwetekera ngo mukazi azimba future ye asobola kubako obulamu wa buteka shiba bwatyo bwe yasobola kubanga yanukula wagizi bonna na baga mumwe mka break ne ka breezer to make sure nti asoka akole musanyusa bwekuba kuzala jia kuzala when time comes on yabadde omukyala shiba karungi bwe yasobola kubanga yanukula ngagula we balali eri alwe terraces ebunga ono mukyala center zikoze ebintu abirina nyongode police ofenya okusaba satu yabasazeko ne balya ne bagamba buli ali wano it's past curfew mutu nyonyole chemukola wano amateka ka covid mugamenye sala zino zili satu sala ya curfew mujja kuba ndongo mutu wagazaji ogenda kubanza kaba kutte ni walufanya mando za baba tadde mpola pola omanyi munezi ni mzine songa songezi mte ziba za nyo government ekwata mne kunyigamu ne kuta bwe kuteroguli so omchala shiba karungi ngeza mchitegeda baba njo mwana mugende mbanje mbazadde bapa